Omuntu unagulako yali kuchapa aregistered at the chapa chikuru land office. Nasanga nga chikuri. Ebyonga bili biti yoi, Vista Dachi Alano, kuva mu America, Alaajanidde Col.Edith Nakalema. Akulira akakiiko akayamba kwa investor makago wa president yo kubataasa kubanyazi, nga yagala mutaase kubakanya wa Bamusaayidde ebirime bye mu district ye Wakiso. Kasoli wuyo Bamusaayi. Olibu. Nsara nyambi bwe. Mpebo obukuumi naye kati ndi mukutya. Ettaka lino lisangibwa ku kyalo Makoseo mu town council y'e Kasangi. Efujjo bakanyama we balikoledde kigambibwa nti investor ono yabadde mu America ng'agenze okwogezeganya ne banne okulaba batandika ekkolero ly'engatto eribaliramu obuwumbi busatu. Emirimu gyange ngikolera mu America mu Massachusetts, mu Boston, nina mu kampani yange ya Healthcare. Bagiyita hapa at home LLC. Olidde. Okusinga nkozesa bannayuganda. Era senta amagoba genfuna nenga komyawo mu ggwanga lyange. Ayogedde enkulaakulana gy'aleese mu kitundu omuli okwasika amasannyalaze nga byonna bigenderamu okulaba ng'ateeka ekkolero mu kitundu okuwa abantu emirimu. Ngenze mu ntegeeragana n'abazungu abagenda okujja okuleeta ebyuma. Bino byensanze kati investo jja naye n'asanga kino ateekawo sente ze. Nseera kinaguddewo omusango ku poliisi ya CPS Entebbe n'asaba okunoonyereza bamukozeeko efujjo. Wanga mbaga sina bukumi ate sende zange mba nkomyawo za kiwana. Nansobola okuziinvestinga mu America. Sende ero sesoka pade semambo alambulodde ntabe kweva. Mukuliteeka ebbali n'awaayo futi ttaano bantu weba bayita. Ng'abakulembeze, ng'abakansala mu kitundu singa ate bayita ddaki ne batula naye ne bateesa ne bagamba nti wade watu wade kano na yetu tuyongere kochi fute ndala ewere nga moto kwenye kola chi okuyitawo na yesi okuveri notandiko kunone ebintu by'omuntu.